batiaga sebagira kimu kintu kyonna bafune tutumu lyotalabanga nabadde tumanyiddwa manyibwa anyiwonu ayogera wakono gubabbya omukka nti nazimbana nagenda we kale nno twegendereza nnyo kubanga mulimu abantu abajja okufuna etutumu lye batandifunye olw'abantu abalabika nga balwanira eddembe ate ne boonoona ekintu kyonna akalembereza ketukyalinako wano kajira kakyabeera osero yokuserensi sipiika kubiriza bulungi olukiiko tebatutabulire emirembe gye tulina wano era nsaba abantu wadde mu politikisi eno teba muntu agezaako kuleeta bintu bimalawo mirembe twettanire ebintu ebireeta okubeera wamu bwe muyombamu muyombe mu ngeri ya kikristaayo ate mutabagane bwe mutabukamu ate muddiŋŋane kubanga ensi teyeetaaga kuddayo nga ku mirembe giri gya kuttiŋŋana yeetaaga abantu kubanga bateesaganya nga baagalana nga bawuliziganya nga buli muntu assaamu munne ekitiibwa si nsonga onowa ddiini ki asibwemu ekitiibwa si nsonga onowa pate ki mumussemu ekitiibwa kye katonda ayinza byonna atukwebaza nga nsaba n'amazima lwewesabire mukama nsaba abaana bano bonna abewaddeyo obukulembeze mukama basobole okukulembera n'amazima nsaba ekisaawe kibabeereko babe mukama okuyita mu kalulu nga tebayo